sinaba kogera kibintu kyonna okusooka mbeebaza nti mwebali nnyo mwebalire ddala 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 okwerekera omwana wange ono ndi musanyufu nno yadde ebibi bibaawo naye era n'ebirungi nayo bikola ki kati kuno kufa oba kusaanawo oba kuseerera naye nga kino kya buli omu wabula olina okuba nga otuddawo n'oyimirira n'ogamba bwe ndiba nga nze ndi wali ndifuna abantu bano basiraba kujja kwogera wano nva sayidi eri abali mu luguudo basinga bali wano bungi abajja obuzi abatuuka kitegeeza nti tulina okwebaza omwana wange ono okuba n'emikwano omanyi ono mwana nze nzaala abaana bangi bemanyire besimanyiire abaana nga nsanvu naye nga bano bemulaba bano kibajja bamu batandika obubategeera nti aa onalabikasuwa lwaki ono bamuyita kiyuni ate nga nze nzejjembe lwaki ono bamuyita nalinya nga ate oli bamuyita mukiibi nze ndi muzadde kubanga nze nalondebwa bulondebwa mu nsi eno abantu banonda bulonzi abazira kisa ne bankuŋŋaanya kakati nange mulwenda babundabunda oba abonaabona tugamba sembera wano kubanga oba mwana wange kati ddeewo ankoze bubi nnyo kuba ennaku tezinawera nga simanye baziringa mu nnya mu ttaano bayimirira ewanga waka wenyini manyi nze ndi kukkubo n'oluguudo lwansenda emotoka tekyasobola kukiikawo bweti balaba nga eyimiridde baalina oyo kaggulu wankola bubi nnyo ankoze bubi omwana wange nayimirira nagataata namanya nti wafuna obuzibu wamenyeka manya wafuna akabenje naye saasobola kujja kukulaba naye taata wano mbadde mpikirawo nematyo erabyemotoka nemanya tuguli najja nakwata munsawo nga temuli nadduka nagenda mukasitamu eyo gyenalabe yaweddewo najjayo ekinyanya ekyebitwalibire nga taata kati mmanyi tebajja kukkiriza mwenge obwenja wejja kutabula eddagala naye enywamu akakipaka soda nange nemugamba kyekyo naye bwe yavaawo era nentuluga neŋŋamba nze mendera ku nnono nze mba ku nnono namanya ntuma namaalwa mazzi nasiwase ga mwenge kitegeeza mba sinywedde kisola n'okumwa byamukika yesu naye mwebale nnyo okutuwagira fenga abayimbi nsanyuse nnyo bayimbi bannange nabaddeko eyo nange bane nange ndi kuzibu kukulu kuno lwakwekaza naye nange ezabakyala zanumye baaba nezigwayo ŋambe wuzi kubambulira bawulijja abakazi bagamba nti ewuzi zigumanga sibaine baaba zanumye zanumye ne bazijjamu naye kale esawa zino nange ngenda nsindikiriza mpolampola siyimiridde nnyo nange mubulungi kubanga nange temusindikagana abali eri mu luguudo abayingira be bakyasinga obungi okusingamu abali wano nolwekyo mwetereeze tube n'empisa omwana wange ono abadde n'empisa era bakadde bazadde bannange abazaala omwana onuddewo omanyi namba esinga obungi ewaana bafu naye nze newoba mufuma bankola ekibi nkikugamba nti ogenze naye wankola kino neba buli badde era ndikusanga tulikula ku jinja yes abasereza bannaabe bategere nti esaawa gyeri ekubula ku jinja bona ne bakudda mu maaso bati otandika okubuuzibwanakukola ki okuntuusa eno omanyi nze nyina engombe egamba alinsereza sirimunyiigira naye aligezaako okunsereza oyo nifaafaagana naye kubanga bali ali bamaze kati dewo aba ayina yamusereza yamukozeki emumaze naye bwabanga ze yali agezaako ono oho tujja kutunga pakalasiti ekyonkibabuulira bakadde bange abaakuza omwana ono webidewo singa balaba kubamanya sibamanyi naye nze omwana wamwe mulese okuva nga yakafuuyirira ebirevu nga balina budonyigunyoyo wali ekasiisira ekawempe era nga bakoppa okuba nga bayimba nga moze leediyo ne wizo ne bakola soo zaabwe nga bayimba abantu aba babiri
Nebe wakura buli omu mune yiko umani wakanda wakamba kukubakura mbili zicha ama. Buli omu na atuluzi ndasa nilianga sanji hako ziti. Jarabi, abana bangeba notema mpisiza bubi. Nenia kajomna. Era, baby deo. Mwana, kama wakura mbili kisa. Tokoze kochibi, abana bange mbasanga, tewali mwana n'omu asobola kumbuza nzenga yimiridde. Okumanya ndi muzibu nnyo, mu Uganda wano. Nze omusajja yakera kumakya, ne balabanga full figure afukamidde wansi ambuuza. Naye nga mu nsi tekisoboka. Kitegeeza ndi taata nnyo, saagala kwogera bingi, abamawulire mwe bali nnyo mwe bali ddala, naye nina kyembulidde kinnumye. Bagobo ndetse wali bafa bayimbi tukolera mu nyimba na Yesu ine chakola bwaga manje omwana wange bamubba kyabange sente zimulese ekintu ekya mabere biting timishini myenyu sirina nange yini ni mabanja na ye nange yini la kuolaba kuno kukulua kwekaza eye nyina ye akatono tulu at least bane kanfuna ye kizike ng'omuntu baba tutandikira awo mega idipi kuleme kuswala ni chusi baini ahawe wanayese kabila na mfuka na ya afi yeyo mbwara kamu ze chibi chino tuwega tutamuja tu yambala nile wa muu sife na kwa baini nyo yesi zembade ni namuko na ye na angu kuruguma kumpwara ganyiza kandika kule inawe cha ina wachi kwa lichi tembu waka tembu kwa jambo kwa wano sekati batende o sekati mkumpe musano teka yu chika tere yu mpe ya kate katono nyo teka yu sitano aha ono esipaka sebabi yes haba imi temutia teka yu sitano aha ono yu kafele jumia haba imi kache ono mzai karari wante wakana si wakana si teka yu sitano teka yu bimba wota teka yu teka yu techisoma karemu yu zakuza kuswara nga sende musipa yu ono chiri kurusi DJ jangu ano DJ kena kumulimu kwa otereo yimba katikati banda nga wakongo wazi katikoreo mulimu kudunga wa imba kwa mungja mbafu wa nwe njini yes tuima kuteka uje kuteka mungja kana mungu ate wali kujambia change mungja kana tukilisi kanye deo ya wete obatu musiziza obatu mutize sawa kupa esikuru shari na inakoresh te wawanamu omulu wato wato mubanje kondoda muna yoga na hii mbozi ngolose mulote mbaba jaja ele ya fuse dajaja umtufu ucho nshimabu li lila wano ya fuse dajaja umtufu teka yolo imba nge saka kusabiliza mchakala kufuna na tu ya na aha ono wamala shora baaji ono supermani hey wanane yale kutoka yi mikolo komba yes adame shizike temusora kutusu wazako bulezu muka mdendo mwana wange sende za mulese zibajibwa echote chisoboka omude mbufe kwa simu mwabuleta ere nama kunganyibiza na mulese teka yodu imba teka yinsitano omude sakara kukawa teka yu teka yu mechuchoko ba kwa muna gamba tamide kastamu tamigu wa mgasu yes agadi kompita namba teni mudi imba ruwashi wewa ee jupati bando kukwazi wa bando bando bagia yu teka yu sija kukwanyi higira bando bando baywa imba bi ufumita di mnuma sija kukwanyi higira ni nena filiba za fezu muziketa na mkwaza amichi ee yenu nitesora kula mudi imba ruwa teka yu nero teka yu teka yu nero nero teka yu waba longo neba nutabau uteke yu miimba ni kukarwa nuno teka wote mutumadile buda nene mwuna kuna mwuna sivwa wonga tesonde kwa sivwa wonga uwa vena wajira vena wana zikuwa kubidito wali mutawana kubanga wali wana wangwe sunga katika waka wala kende mangu watani wakulaniga mtu waleri ajepana kila mwuge zane mwumulia Ataya kuzika. Ataya kumiki. Tukusura kuyanga tuwa njiwa kuswara.
vision, Mr. Bantu.